yo mo kwano. To sim yo mo kwano. To kum yo mo kwano. To kum yo mo kwano. Love bunny ki. Love bunny ki. Love bunny ki. Yeah. To sim yo mo kwano. To sim yo mo kwano. To kum yo mo kwano. To kum yo mo kwano. O mo kwano. Yeah. No love bunny ki. Nakosa kumutima kale. Nyanda tuise mubiti nawe. Zena subira biruji mugwe. Na yonjiye baby. Onjiye kale singa na manya. Amagezinze nandifunye kationde ketani ze iya e. Rose totandika nkulaba jolaga Rose jolaga ndabayo olabiko yagala kunnechiika naye Rose nkulabula singo teka wembera yona Rose okunzija okungobya ku mulimu gwange moleta wembera manyada simanyi Angela oleta bi story story bya kisiru mchimanyi obimanyi byonna ebya Angela nada bichibyo no bimanyi kwa Angela mwakula mwenna bichibichi kati osaza ngo kwagala okunnechiika kinchuzude na bino byonna mbula lambula bulijoze ojja kumbe gabubezi wabula tojja mutima mulungi naye Rose nkulabula singo ongobya ku mulimu nongobya Rose kintu kyenna kukola ojja kwasaka emikono egi nze nkubuulira kuba gwa nnumba ganyenze na bino ebya Katonda kati bigenda kuvaawo manya dini manya kereziya bichi bigenda kuvaawo ku mulimu gwange entabuka Rose olabikoze ku mumbera sinunjo yagana kunsinikirako binyo kati nkulaba Rose togeza noteka wembera yonna yokunnechiika nze ku mulimu gwange entabuka wano ye mama ye tata ya bichi byonna kasajja kansula mu nyumba nayo wabira abasina kisikunyumiza kati wano wenzi jabuli kimucho nanawe zino sente ze zikulizo musajja nayo levuland ya kusula hey, Aunt Grace katoise uwandi komi abantu bulijjo omufuna ku sente bwe mtu bumbera kitegeza luwa ningango inempisa lwa kubali oli mwavu otuse nokwegana Katonda mbwe bya Katonda wachirimbi teke lye bali eh Aunt Grace lwaki akantu akatono bwe katika kuchusa omanye mberera oje nakubelera ngawo wamberirawo katuba wamberirawo so what kitegeza kujja kunechikana kumalako mirembe ate wanotodda nkubulira wamberirawo ye banne Katonda alitala bantu mbona abona buli kimu kyonna nakibona abona nga ni Katonda akiraba na kati ndi ntereze zembere nga Katonda wali so what wabo yagala kunechikanga we kwa Katonda manye dini ya dini ate ne mweli mbika mdini kumbo ino mutimu omubi nze kati bya Katonda ngenda bivako nze guno mulimu nagendo gufuna ngera Katonda alaba nze nejanze kambunya zitombulira Aunt Grace Mukama Katonda waba yakuwa omulimu. Teweisa bubi. Kubeera asobola okukujjako. Okitegeera. Buli kimu kibeera n'ekiseera kyakyo. Rose Wemba n'avuwala. Enkya busobola okukyanga Katonda zeemu sente ng'azimpadde. Ng'ate yenza ayamba gwe. So tekitegeeza kudda okunnangira ate Rose ate nkuyambye kino nkuyambye kiri. Sente mugenyi. Olwaleero ogiyina enkyekugwako. Ate Aunt Grace njagala nkugambe ekintu eki. Bwemba nze Rose nga njagala mulimu mu bampaji. Tewali mulimu gwe batasobola kumpa. Esooka adamanyi mpaja manyi bulungi. Ne bwemba wakusaba mulimu. Buli ofiisi eziri wano basobola okuzimpa. Naye sisobola kusaba eyo ofiisi eya toyi ey'ekisiru. Rose ogambye ki? Ofiisi ey'ekisiru toyi. Guno mulimu si gwe gubadde okukulisa Rose. Jukira embeera yonna gy'obadde onsabiramu sente. Ojja weewuba. Njagala nnyo nnyo. Njagala sente za kino nga nze ntola butozi nga nkuwa.
ezikulabirira nga nomusajja yakusuulawo nga tolina yadde embeera yonna ekuyamba okuleka okujja okwewuuba gye ndi Loozi. Sente nali nzikuwaddeko n'ogamba zino za toyi ziwunya toyi n'ozinziriza Loozi. Wali okikozeeko wabula sente yonna eba ewooma buwoomi gy'oli. Wabula kati ofunye n'obuvumi obuvumu obunnangira wabula abantu temuli bangu. Loozi onnangidde nga tolina buyambi nzakubeezaawo Loozi kati onnangira. Aunt Grace, okirabye nti okulangira kibi. Kati nkugamba ebigambo byange bino. Bobo kyagala nziremu okubeera mukwano gwo. Kyusa munneeyisayo. Nze tongamba ebyo. Nze kati kankubuulire owe oyagala obeere mukwano gwange. Toddamu kunnonoza mulimu gwange, toddamu kunnondoola. Okiwulira, wobanga owulira oyagala tubeere ba mikwano neesonyiwa, toddamu kwewuba wano, weesonyiwe n'omulimu gwange. Anjera omumanyi ebimukwatako, genda ononye ye nga y'olwedde yafa. Kati toddamu kwewuba gye ndi. Madam Isabel, omukolo nguli wakati. John, stop. Se baita nze sikyetaaga ebintu byo kubanga nakizudde nga mubantu asobola okunnyamba toliimu kubanga wenkulaba bwentyo akaali ozungazunga ng'onoonya mulimu ng'onoonya wokolera tolabawo wenoonyiridde oli mu ssente zange labawo ofaanana laba engoye ez'oyambala olowooza watuuka ensi yiyo ndi ku lisiti yaba bagenda okwonoona omukolo trust me omukolo tugenda gwonoona tegugenda kubaayo John kasando bagenda mugattiramu ani agenda okukola make up engoye bazegerezaamu wa chachi egenda obagatta father chi kasandra engoye ani yamwambazza like bagaya tambulya mu motoka chi madam agenda kyankalanya omukolo nkubuuza nziraamu tontunuuliro ngambye ogenda kyankalanya omukolo ki ky'olina nkubuuza nziraamu tontunuulira butunuulizi chachi yo mbadde sinakutegeera wawe eri naye ngenda ginoonyerezaamu kati lwaki ky'ogenda okyankalanya tomanyi chachi oli awo mva bibengerako ng'ogenda okyankalanya omukolo bayita we babanga bakuwadde omulimu osooka nga n'okola kyebakuwadde mulekera obeera selfish neweerowoozaako wekka wenyiriza kyenakuwa tokiri nako oli wano mmalira budde onsiriwalirako mulekera okubeera selfish gwe n'oli awo wenyiriza bwenyiriza gwe saga bintu byakunsiriwalirako kati gwoba nkukolera ki lwaji aliwo lwaji mbadde sinamulako okuva ku makya kyesimanyi waja okay kimala kati sitegedde angobye batangulire kubatangulidde mazima ye kati omukolo ngu kyankalanye obambireke naye kati mazima ddala gyowani ndiwa Sagara mukwano gwakwe bwabwa okitegedde nze okuva mukwano gwange yangamba nti oyo omukyala mwagale nakwagalira ddala okitegedde kakati kankuludde naniroda olaba nze kulaba sula kugumuka ekino kankuloda kankulaba era kati kankuli okumanya ng'omukwano nakutadde ku leve eya waggulu kakati nze ada nagezi nengula n'empeta empeta eno gya bagyambala mukolo guno n'olugalo luno mubagiteeka ogiraba kati nga bwe nagiguze kati mbadde nkusaba naniroda nawe ogenda okula empeta eyo ate ngefaana bwe okiraba kati tuwanyisiganye empeta eyo nze nyambala eyiyo nawe yambala eyange awo tubeere bafumbo olaba kasandula agenda kuva munju muno agenda kufumbirwa kati munju muno mbadde siina mukyala yenna nasigalabo ekyo kimanyi kakati mbadde nkusaba tuve mu byokukuta tubeerengeeyo mu kisenge tusanyirengeeyo ngenda okulaga omukwano ojja kwewuunya nze ada kwagala era nkuwulira wano omutima gwange ada tomanyi tugae tomanyi tontegeera abulandaniroda olina engeri gy'ontiisamu nagamba nti ndimu n'omukwano ogwa ddala
Kati ngenda mbe kungashuwa ngategeera wawe eri. Mubudde oyingirewo. Ati kyobera okola?
bila kuna mwalo mutambuza chani. Oje, omu tuka tu mwire. Hii. Raj, unagalange mtu yobuvuyo. Zanaga mischaga na kururana na Cassandra. Napa kikidiza mabede mwina. Raj mba mwira chani. Njaga mabede mwulavi ya benga bali so peaceful ngate. Kaya haba kubwa kumukuni. O chitande. Raj, si chitande wa mwina na chita. Na chitande. Kena tiwachi. Abeno? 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 No. It's okay. Abeno? Abeno? Kati weyava mkumela waitawe banga tunogandi nafa. Kati mbade nze kumula babambi mbuze kuonda ve. Manyo baya manyo kwa jiva mzika. Oba inako chama ncho nacho nacho nechi mkwa atako. Kali mpozi nechi lana. Waluwa negoba wado mlimu. Nene isa esi nunji. Mbade njaga la munga andile kufu. Atanko kwa isa mnese. Anu. Bami itanti gulesi. Mbade njaga la munga andile kwa ya isa mpise nunji. Eri nyakwa sari tegede na ye ebi nsonga zoina za myaka abiri mabega na yo zogera okwegamba bintu biri so piled up binji nyo ogambye mkwano yali mulamosi manya byani yani mkwano gwange bali bamita Angela atiki bawa do mulimu ye Auntie Grace. Okay, nsonga zo zo nzoni kwa zinange yenze mchala Rose. Mkari mchala Rose. Kari. Neyanza madam, wewa likumpa kaji. Nani? I'm not sure what I'm saying.
Era bagamba wafa kasi obanga tochaina kyolina
Yafa accident. Okambye Zuri, ani yakuguza Zuri? Zuri yafa. Ate yamukuguza yafa accident. Zuri si ye yafa, omukaze yanguza Zuri ye yafa, ate yafa accident. Nagenda nga munonya ne bangamba yafa ne bandaga nebijja we bamuzika. Yenda kujenina, simanyi kiki kyenyenda okukola. Ndabe nga nzuula omwana oyo Zuri. Tacho ovula mbadde enoonya na Nikobo. Yayinza okumanya Zuri wa wali. Kimanyi yayinza okumanya. Naye webale kumpa kaddeko muwala. Zuri, ate mama we yafa. Si mwana wakagawo. Nina kyesitategeera kibalo. Zuri si mwana wange tebakuzaala wano? Yafa accident. Je tuva tetumanyiyo nebyakora tetwabimanya nayate bitulondola bitulondola.